Ekayunga akalulu kachagenda maso okuba akalulu kuchagenda maso abantu bachagenda maso nokuba akalulu kibasobose okufuna sentebe wabwe ompya wa LC5 waleri mu district ye Kayunga wabula sofa abechibina echa National Unity Platform abechibina echa NUP ebintu ebatambulira bulungi nakamu waleri Ekayunga esawa zino wenjogerera wali oba MP basatu abakwatiddwa abechibina echa National Unity Platform wali oba MP basatu abakwatiddwa abechibina echa National Unity Platform bano bade bageza okulaba nti bakuma akaluka candidate wawe eyesimbye ku tiketi ya NUP naye bakwatiddwa ebitongole bya security era nabamkuba agents beyesimbye ku tiketi ya NUP Harriet Nakwedde nabo bakwatiddwa kikulagira danti aba NUP basanze obuzibu wa manyi mu kukuba akalulu Ekayunga abamkuba MP abakwatiddwa kuliko Aloysius Mukasa ono wa Rubaga North Aloysius Mukasa owekitundu kyerubaga ne Lucha Muzikalwanga ono wa Busujju bebamkuba MP abakwatiddwa ne Charles Tebandeke bebamkuba MP abakwatiddwa abechibina echa National Unity Platform era ne campaign team manager owa Harriet Nakwedde eyesimbyewo ku tiketi ya NUP naye akwatiddwa ono ye mayor we Kira municipality ye campaign team manager owa Harriet Nakwedde naye akwatiddwa esawa zino wenjogerera bano bali mabega wa mitayimbwa Onakulegulo akulira akachiko kebyo kulonda Simon Byabakama yavude natukakasa nti akaluke Kayunga kagenda kubera kamazima nobwenkanya tekagenda kubera mu mivuyo jona era yatugamye ti mu byafayo byeggwanga erya Uganda akaluke Kayunga kekagenda okusinga okubera akemirembe okubera akamazima nobwenkanya naye esawa zino ebigenda maso bikulagira danti akalulu temuli mazima temuli bwenkanya abamu batandise okwatibwa ba agents beyesimbyewo batandise okwatibwa naye ate aba NRM buli kimu kitambula bulungi ddala kikulagira danti aba NRM bagenda kutekinga advantage eno basobola okulaba nti omuntu waabwe ayitawo kuba sentebe owa LC5 waliri mu district eye Kayunga naye aba NUP nabo bagamba nti no tetugenda kukiriza byonna ebigenda mu maaso tubiraba era n'omukuba kumiba Bobi Wine esawa zino naye akwatiddwa wali mu bitundu bye Kayunga omukuba kumiba Bobi Wine naye akwatiddwa abadde wali eri mu bitundu bye Kayunga nga bageza kulaba nti bakuma akaluka candidate wabwe Harriet Nakwedde ono akwatiddwa ayitibwa Noah Mutwe yomukuba kumiba Bobi Wine akwatiddwa naye sofa embeera yobwetu bwekyali olunaku olwaleero webunazibira tujja kuba tutegedde ani sentebe omujja owe district ye Kayunga tumanye nti ekyo nacho kiwedde abantu baddeyo bakole emirimu gyabwe nga bulijjo tumanye nti ekyo nacho kiyiseewo naye wabula embeera titambula bulungi ddala naddala ku bantu abali mu kibiina ekya National Unity Platform embeera tebatambulira bulungi nakamu ba agents batandise okwatibwa era batugambye nti bazudde ne box ezimu ng'olwedde batikinze candidate wa NRM kikulagira dda nti akalulu kalimu obubbi obw'amaanyi aba NRM bageza kulaba nti akalulu bakabba embeera sofa bwetyo bwekyali naye naffe tukyagenda mu maaso n'okulaba nti kuapudetinga ku mbeera nga bweri wali eri Ekayunga gwe kyolina okukola subscribinga onyigene ku kadeka notification mwena abakyali ku mukutu mwebale nnyo kubanga mukyekumide the buzz UG naffe wetuli okulaba nti watusako esonga zonna mu entertainment current events ne sports tovaako the buzz UG with the number one edutainment channel.